omukwano kazanyo kabaana bato wikulekule ebyaki bebi wadde olina envi wadde oli dokita lekaga dokita nze bandaba batya mu kisenge temulimu bwa dokita bu fuuka kibebi kola ebyekito bwe kibanga ekimutengula kumukaabira mu ng'okaabamu yes. Ah. Ng'ekyo kijja mukakasa nti omukola ki kumulagi mugambe sisitire ebigere musituleko mutwale mu kiyiga omunaaze musitule ng'amaze okunaaba ah, katiraba kakato yogota sobola kusitula wawosa waki bano abantu naabayigiriza kutuuka kudala gota sobola kusitula oba wawosa waki ate nze manzi ja mukusitulire omuntu alya kyakola ki kyasobola gotasobola kusitula oba wawasa waki batugamba batya abaganda nti eki enjovu tekola ki teremererwa masanda gaayo mukazi womusitu oluwaali lwala sheekh ekiro senga omukyala sheekh owasiza namba bbiri oba namba emu oyo gwotendereza nti ah simusobola senga akulwalako ekiro nga yeetaaga kusitula la kaddara llah allah aleme kigerera agudde mu kiyigo mulimu babiri ogenda kukola otya mutegeera ebigambo byembagamba mmwe ogenda kukola otya ogenda kukuba nduulu bajje bamukusitulire situla mukyalawo kusitulemu ate gwe tokkirizanga akusitulemu yes kubanga kaana akusitulamu bw'ati naakimanya nti akusobola ajja okukukuba akasuka ne muddinisa gwe gwoba ositula so siiye kusitulamu ekyo tomukkiriza mulage nti ozitowa nnyo nti era takusobola naye bwona omulaga nti owewuka ajja okukuwewula ali kuyisa mu ddinisa olinnyumiza allahu akbar omusomo guno natera okugumaliriza kubanga mukitegedde ekyo musitulemu kuba oguwo omukyala okola byakito olowooza baagala byenkanaki ne sheekh oli awo tunaabanga namukyala nabbi yanaaba n'abakyala benabbi atusinga nabbi wa allah kibwako obubaka ne kulaani yendi osoma hadisi anaaba ne maimuna maimuna anyumya kunna nagtasilu maa rasulillah fi ina'in wahid twanaabanga nenabbi mu kyombo kimu in same basin bwagira bw'ati ebibatu by'amazzi ngaono bwayira ku munne nabbi wabula mbugga olw'okuba oli kyamaani w'omuzikiti olaba mbu olina ekitiibwa kinene kikugaana okunaaba mbuoli kansala erositu toyagala kukinywerako lya nemukyala womusowaani eki kati mwe batanafuna baana mulinda kyokulya n'omukyala tokitonywera ku kikopo mukyalawo kyanywereddeko mugambe kino kyenjagala wonyweredde wenjagala ojja kulaba nga omukyala ogenda omuwangula ebirowoozo nga ne bwaba atambula bw'ati gwani erinnya lyo nga ne bwaba atambula bw'ati alaba ggwe sezooba nga gwe gwalaba mu buli angu ne bwatunula ku bikopo byagenda okwoza akulaba kuba wakinywereddeko bwagenda mu kiyigo wamusitudde akulengera fe batulengera ddi alengera muggo nga wamukuba aga ekisiraani ekyo mu bufumbo bujja kutulema lwakwega kweteekamu kwegulumiza mbuze nkulira bodaboda yaawo kwalidina bwogikulira nekibaki nekikulira